Chiri chita chiri chita chiri chita baganda bangei. Oh yeah, ndi Kabowa. Kabowa wewali omusilikale omulala akubidwa nafa. Omusilikale akubidwa abadde akuuma ASP Nampima Farida. Nga ASP Nampima Farida. Yemwogezi w'ekitongole ekya ebyengu eky'enguudo ekya poliisi muyite owa traffic Nampima abeera Kabowa parish Musimbwa zone. Nampima amakage galumbiddwa abasajja abatamanya ngamba ababadde babagalidde ebisi era nga bano babadde balina emmundu ko n'ebijambiya balinye ekikomera Nampima wasula wali Musimbwa zone Kabowa parish mu Lubaga division district Kampala ne bakwata omusirikale we abadde amukuuma asula ewabweru ne bamukuba ne bamutta era nga omusirikale eyakubiddwa nattibwa abadde akuuma ASP Nampima wali Kabowa wabeera wapangisa omusirikale eyakubiddwa ama eyakubiddwa abazigu abalumbye ASP Farida Nampima ye Matia Kintu ye yakubiddwa nattibwa Saalongo nno ye yakubiddwa nattibwa abazigu abalumbye amaka g'omwogezi wa traffic Farida Nampima wali Lubaga. Bino bikakasiddwa ASP Luke Owesigire omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano n'ategeeza nti ye kituufu omukuumi wa omwogezi wa traffic Farida Nampima ng'omukuumi ye Matia Kintu yakubiddwa abatamanya ngamba abalumbye amaka ga Nampima ne bamuttirawo bana abazigu babuuse ekikomera ne bagwa munda omupoliisi bwe yagezezzaako okwetaasa okubabuuza ekibaleese n'okutaasa embeera bamubuukidde omulundi gumu ne bamukuba ku mutwe n'afiirawo kati Nampima ne bba bwe babadde munda ne bawulira oluvuuvuuma wabweru ne baagala baggulewo balabe ki ekigenda mu maaso wabweru abazigu bano ne babasindika ne babazzaayo mu nnyumba nabo ne bayingira ne babagamba beebake wansi tebajja emitwe ku ttaka ne balyoka babba TV ne babba amasimu abiri ne babba emitwalo asatu era ne babba n'ebintu ebirala bingi bye bakuuliise nabo byo era nga mu bino kitegeezeddwa nti bibalirwamu byonna b'obigatta bye babbye mu nnyumba eno bibalirwamu obukadde 9 ye munnaffe Kintu yaddusiddwa mu ddwaliro e Lubaga okufuna obujjanjabi era bwe yatuuse mu ddwaliro e Lubaga olw'omusaayi ogwabadde gumuvaamu omungi olw'ebivune bwe yafunye e Lubaga baamugobye ne bamutwala e Mulago okufuna obujjanjabi. Era nga Kintu akyali Mulago apoosha n'obuvune bwe yafunye ye afande Nampima Farida talina buzibu ne bba wadde nga batulugunyiziddwamu akatono naye embeera simbi nnyo bano babapangisa wali ku nnyumba za Kasaato Estate mwe bapangisa era mwe babeera era nga okusinziira ku biriwo kiraga nti
abazigu bano babadde bazze nga balina ekigendererwa ekikyamu eky'okutuusa ku ASP Nampiima. Naye Mukama yamuyambye buyambi ne batamutuusaako bulabe kubanga basanzeemu omwami we era ye omusirikale wa poliisi n'akafiiramu gwe baakubye. Bino nno si byangu. Ekigenda maaso e Uganda si kitene kuba bano abasajja abatatya abatandise n'okulumba abapoliisi gye basula, abatandise okulumba poliisi gye babeera babatuuseeko nayo obulabe. Omanya nti embeera egayegaye, omanya nti ebintu kati bikaye. Ani ali emabega wa bino byonna ebigenda maaso? Wandibirabanga ebyokusaaga, wandibirabanga ebyamannyo wenu, naye nga bino ebintu bya ddala era bino bye byongera okukakasa gavumenti egudde. Bino bye byongera okukakasa gavumenti esaanyeewo kuba bwe mutandika okulumbira abasirikale nabo mubatte, kiba kisusse obw'omulamuzi. Kati ne weebuuza bano kyekyabatutte omupoliisi okukuttawo okuba omukuumi we ate n'okubba ebintu? Wandibanga waliwo abadde amulinnya akagere nga waliwo ddiiru gye yakubye ne bajja n'agaana okugimaliriza ne bajja okumubba? Ebiganda buli kimu ky'owali osuubidde kisoboka era nga buli kimu kibaawo e Uganda. Tulina kwesabira bwesabizi naye embeera si nnungi. Bwe batandikidde okulumba abapoliisi ekyo nno kinene, n'abapoliisi ne batandika okutta bamwanayinki batalina musango ekyo nno kikulu. Eggwanga Museveni limulemye lwakuba tayagala kukkiriza, naye ajja kukkiriza wanakkiririza nga Uganda eweddewo. Kati obuvunaanyizibwa bubwo ggwe nange okutaasa ensi yaffe Uganda. Tukole buli ekigwanidde wansi w'enjuba okulaba nga twegobako abasajja bano abatemu. Tusaasidde nnyo Nampiima olw'ebyakutuuseeko, naye ekyo kibongere okubalaga nti Uganda teri mirembe, nti Uganda ebizibu bingi, Uganda abantu baavu, Uganda esaana kusabirwa, Uganda tulina kulwana masajja okulaba nga obumenyi bw'amateeka obugenda maaso buggwaawo.